nyama mmaze mu myaka mnago mwe nasoko kukola okujja kuno kuchibuga gwe najja waliwo omusajja yali ankozesa kati n'ekintu n'akindekera nemba nga nkikwasaganya lasito oyo twatandika n'enyama kilo bbiri ate mabega kilo bbiri bwezi kilo bbiri nga tutambuza ebigero okuva wano paka eri gye tukolera ne tugenda tukola mpola ne tugulayo akagaali nga twevuga kagaali ne twambuka ne tujja tuyingira kilo satu bwezi tyo mpola neera nga batunyoma naye kati sawa zinawamu bagamba bannaayo abatandika nga bakataala ate kati be bagezi baffe ffesi tufunako nnyo kwesera ezisinga zigenda mu birungu tuwomeseza bakasitoma nenkya basobole okudda kuba basitoma be bakama baffe tojja kumulisa nkoko eriko munnyo enkyakomewo era kumulisa enkoko eriko loyiko erika akatungulu green pepper ngaerinaewunya akawoowo nalabirawo nga ebintu byenkozesa nga bipiikingayo nga bakasitoma bange biwomesa ennyama yange bingi nnyo biba byetaagisa ate kalinga omuntu obwomu tosobola bimaliriza era mbeerayo n'abantu abanyambako waliwo omukyala kutukala naye ne kayanga kati kwabo nze professional waabo nze nabatendeka kati nnyina okubaawo kati eri kusigira ate lasitayo pulo waayo kati wano nze mba pulo wa wano gira bwotiteekako akati bwotiteekako esavu wano oteekako esavu limu obunyama busatu tunga sayizi bweti engeri gye nkolera ku street sina ngeri gye nteekawo tenti n'akasana wekakyo kansumbuwa kanjokya naye ate nga sina kyakukola kuba ndi ku kkubo nnyo wenkolera ate wenfunira amajja olw'okuba gwe mulimu gwange era guba gunyigiriza muli ogunjokyeza nnyo myaka kati ngenda mu myaka 9 bulinaku ngobeera ku muliro n'omusana muliro n'omusana era oba owulira nga oyagala okyuseemu nkufunyemu ennyumba amaka nagufunamu poloti nkufunyemu bingi nkufunyemu pikipiki zenkozesa abaana bana bankolera ssente kasitoma jjano nga zze okugulako ekintu nina omulala nti omusanyukidde omufaako nasobola okuba nga omukwatira awamu naba nga naawe ebintu byabiwoomerwa owuli essanyu muli eri nga bakasitoma bazze ngaobalaamwa bakwetoolodde nga gwagenda obaakolako